Ateye Museveni omukulu Bobi Wine bajja kumwekulira mu mulago olw'ensonga nti omwana ono ebyaddala Tatidde olunaku olw'eggulo ate yasisinkanye sekretary w'eggwanga eri Amerika omukyala Hillary Clinton era nga ensonga ezamusisinkanyiza omukyala ono babadde badiscussinga ku bintu ku ngeri gye bayinza okuzzaawo demokrasi mu nsi yonna agenze asebengerera PROJOURN media gwena jo sinzira okubanga kumukutu kuli tugamba echo chokola okula chamanyi okubanga tewa subscribinga atemo tunyonyiga na kado kusobola okubanga update zona ozifuna bulungi nyo tumira kubana bali monsi yona jimu sinzira mwebali kubanga te kumukutu kwemuli yes ye omukulu Bobi Wine aganye okuzikiza bolirucha ayongera funa connections indala ayongera funa connections zimpia olw'ensonga nti amanyi ekiri mu ggwanga erya Uganda wabula aina okumakinga sure nti contacts oba connections zaina zisobola omuyamba okubaako watu kanaddala mu nsonga z'okubanga anunula eggwanga erya Uganda era nga essaawa zino omukulu ono yasisinkanye abakulembeze bayitirivu mwe mwabadde nono omukyala Hillary Clinton owa Amerika asobola okubaako byamunyonnyola naddala ku nsonga ezikwatagana n'eggwanga erya Uganda. PROJOURN media katukomeo katono tubenga ate tusoloza kumawulire ate biki ebyavudde mu nsisinkana yabwe likinga commentinga era subscribinga.